Agenda oluvannyuma lw'okufumwa Shivan avudde eri ng'ogamba nti omwami yamuvumye abafe. Ekirowoozo kizze kimu oluvannyuma lw'okuvumwa wadde abadde agamba nti tewali agenda mu stoppinga. Naye ndowooza kano kabadde kakodyo kubanga gye tujja maasaawo tugenda birabako nga kyakoze kimuviiriddemu essanyu epitirivu ennyo. Omwami atusa mugamba mukwano kulikayo mbadde manyo genda kulwayo wabula asindise musindika eri ne yeeyongerayo. Omwami nga bw'omanyi nti no ye naye musajja watumukakamu ayagala nnyo mukyala we era yeebuuzizza lwaki mbeera ki etuseewo mukazi wange abe ng'ali mu mbeera bw'eti. Sindise eri nayagala okumukwatako omwondo ogw'okubiri era ttendo omukyala kyakoze kye kimu. Omwami n'ategeera nti ddala bino si byakusaaga, omukyala tazannya, ddala ddala waliwo embeera etali ntuufu mu bulamu bwe. Omukyala yeeyongeddeyo ttendo n'ayolekera ekisenge naye omwami asigadde awo ku madaala nga yeebuusaganya ddala ddala kiki ekigenze mu maaso n'omukyala ono, lwaki omukyala yeeyisizza bw'ati. Yabaddewo awo n'abyewuunyaganya n'abyewuunyaganya nga mumanyi ttendo, ttendo talina kyamugambye. Abadde afuba okumugamba nti mukwano kiki ddala mbeera ki ddala mbuuliraako kiki ddala ekigenda mu maaso kiki ky'ovuddeyo kiki nga omanyi omuntu ayagala okutereeza amaka ge nga tayagala kuyomba tayagala bya nnyombo tayagala bya ntalo ye mwami ono Kibirige era asazeewo okugenda mu maaso ng'abuuza ne yeeyongerayo n'abuuza kiki mukwano mumanyi olutalo nga lwaba luseewo lubeera lwaba luseewo kyennenyaamu ku mukyala ttendo nti wewaawo weetamiddwa naye omuntu abikola omuntu akuvumye omwami talina musango togenda kugaana muntu yenna bw'alowooza mu nsi eno okumugaana kulowooza nga bw'alowooza gw'olina kukola kikyo tende kyamuleeta kufumba tagenda kudda ku moola we alowooze nti nno ye amaka we gaamulema naye ewuwe agenda gamulekera. Omwami yeewoonaganyiza n'asigala ku madaala awo nga yemulaba talina musango gw'akoza mukyala we. Musajja wattu embeera n'emusobako bw'etyo n'agamba naye nedda kanneeyongereyo nkole ki nsisinkana omwana wattu mulabe mubuuza embeera ki mukwano tulabe nga tugonjoola ensonga. Yettendo olutuuse mu room asiseeyo busisika bbaaga ke engoye n'azisuulaawo kwegamba ng'alagira ddala ekimala kimala njagala genda. Omwami gy'abisangiddeyo n'agamba nedda embeera eno nze sigenda gikkiriza kiki mukwano kiki mukyala wange mbuulira kiki ekigenda mu maaso tobiteekamu nja biteekamu ekibadde mu maaso ekigenze mu maaso mu kisenge nze naawe bino byennyini by'olabako bye bigenze mu maaso mu kisenge nga ttendo munyiivu bitya ng'awulira abikoye eby'okumumanyira tubikoowa naye batugamba obufumbo obulinga kiyungu omukka gubeeramu ne gutumbuuka naye omuliro gumala ne gutumbukira ddala ne gusinga omukka ne gwakira ddala kale mukwano wenna ayingira obufumbo ebeerayo ng'okimanyi nti waliwo amayengo agajja mu bufumbo naye nnyina kkola ki bugumiramu najja kusetolinga najja kusanyuka najja kutuukiriza bigendererwa byange ng'omukyala naddala ng'okuze obutabeera nakyeyombekedde obutasigala ku luggya. Tulabyako bambi omwami nga embeera eno amugamba kikibaana n'amugamba muganda wakoze bw'ati ne bw'ati abaana obakole bati ne bwe bati nze bino mbikooye mukwano kantambule nkuviire osigaze abaana bo wano obeera obadifendinga si kyayogera kw'osigaze ky'osinga okwagala. Omwami agambye lindako kankomewo era ttendo asigaddewo ng'ayimiridde nga yemulabye mukyala ono daize ye abaddeyo wansi ng'agenda kufuukamu kacayi ke yeenywere n'awulira oluyogaano taata zze ng'aliko n'obumansuka ye n'amubuuza muganda waaliwa luli aliwa luli abaddeyo n'agamba yes daddy kwegamba nga tena na mbeera yonna gy'asuubira waka. Taata abalukidde mu kuyomba olutalo lwennyini olw'amaanyi n'abagamba baana bange ekimala kimala ne maama ze amugoberera ku mugongo n'agamba ndowooza leero kakuonye leero kakyanga bammanyiira kabamanyireko nga nange wendi nnyimiridde abagambye ekimala kimala kisusse. Abaana abadde balowooza taata waabwe y'oli owaatuli era
tubirabye nga Luwi amuddamu n'amugamba naye ono si yatuzaala, amugambye right oba takuzaala undaba mukuze, mukwate kkubo mukole ki, mutambule mu nviire, wamba mulira mukuze nnyo, batidde nnyo. Daisy, yes, si wate nagamba taata bina ebigambo si bote, but nagamba yes, mbawadde ebbanga erimala, essaawa eno sikyagala kukolagana na kintu kyonna kikyankalanya mukazi wange, omukazi abadde walinga yenna yenna aloola alinga kimuli bannange. Huu, abakazi ako tukayige tulina okwekolako. Tetulina kwereka kufedinga. Omukyala yenna yakoze keriso lyonna liri bwe liti, bannange omusajja atamidde abaana galo akanyamuka kanya daddy kani kakana nawe bana bakyali bato bakyetaaga obuyambi bwobuki banaye nga tewali kyawuliriza. Olumaze munnange najjawo owekyebbeeyi kye Daisy alabiseeko ngaawema omukyala nti omukyala naye abatunuliddeko emabega n'abaziimula n'abagamba ekyo mwayagaliza embazi kyenayagaliza embazzi kibuyaga nsuulidde basigadde nga beegeya. Daisy n'agamba bino njagala bivaamu ggwe ne anti Shiva nimwe mwabireeta tutuule tuteese n'omukyala. Luya agambye to hell nze sobola kuteesa naye, gwe kola ky'oyagala, oli nebaza oluvannyuma era atambudde n'amuviira n'agenda. Ye Jovane akyaguluba n'omukyala gwe yakasa okuggyamu olubuto omuwala Becky, era abadde yeeyo ebyokunywa tubirabyeko nga biri awo mukabbo wansi amazzi ne juice omulala nga we mumitegeera, n'asalawo amuweweeko amunywenyweseeko nga mulwadde asobole okuddamuko ku mazzi, asobole okuddamuko ku musaayi ng'e mbimanyi. Kubanga embeera yo ebadde mbi nnyonnyo ddala. Taata akulabise nga akubye ku ssimu, omulenzi n'asooka n'agiggyako mwala nambosaani oyo nti taata yakubye, n'akuba ogwokubiri n'amugamba mumpe. Kyavudde ddaaki n'agikwata n'agimuwa, omuwala n'ayogerako na taata era taata mbuuza lwaki tokyadda waka, taata ndiko siteero tunatera okutandika ebigezo, ng'omulenzi amugambye mulimba kyonna ky'osobola omulimba. Byebyo n'abaana abaala bye tuyitamu olw'omukwano. Abaagala n'ababiri balabiseeko nga bo bali ku dduyiro bannange, baddukidde eddala akamayiro naye maama ekiravulavu ekibaddeeyo. Nze ate nkooye, mbwate jangu onsitule, mbwate nnindaako naawe. Kibadde wali mpaka we badduse ne batuuke waka ne bayingira geeti. Embeera bw'etyo bwebadde, ne batandika n'okola ku dduyiro ow'enjawulo kwegamba ng'embeera okiraba amaka gateredde dda, anti omwami yavuddemu oluba bulijjo ttendo lwayagala omwami ayogereko n'abaana be, embeera eterereka ewaka ng'abadde awulira ye kisusi omwami kyabadde talaba, naye ku luno ttendo kyamukoze eky'okupaakinga ebyokugenda. Kimuzuukusiza bambi, n'ategeerera ddala nti omukyala yeetaaga okufiirwako, omukyala yeetaaga okutwala as a priority mu maka gano okusinga bwe n'atwala abaana abakuze abagenda n'okufuluma essaawa yonna bagende bafumbirwe. Nsigale wano mu kyumba nga kintunuulidde ng'ate n'omukazi yandekawo eyali ntegedde. Babadde musanyu pitirivu ddiiro ng'awedde ne beegeyamu, naye omwami tumulidde nga bambi ayogera ku ky'omwana omulenzi. Tenda mugambye nti ha, nze byonna bindekere, tomanya Katonda byagera, buli kimu nze ngenda kuba nkikukolera daddy. Bannaye buhaga bugenze maaso awo bamanyi leebu ebadde wano, naye nga mukwano baddeko channel media. Bino n'ebirala bingi bisuubire reviews zonna ezansobeddwa nja kuba nze kuleetera. Mukama akunjagalire, subscribe, like the videos and comment.